Adilelo njagalo chegere. Omanye. Nti nze simanyibwa. Njagalo omanye nti. Mbosa agana abantu. Toda angao kumanyira. Muliku mkazu wange, omutadeno mwagala mutya. Njeri, omungwe kwa wada manyo kumalako na ange kwe. Era muwademo ino kuneta aga. Nazala nkubide wakati mkunega ilira. Jangwa nulomu ana wange. Oliano mwemu madeno atatire kugamba butika matama. Tosola kuogeranga gamba. Kati gwe nkudde mu kyo mulalu wako no. Ani gwe ito mulalu. Eyo gwe. Oyinza okubanga oli mulamu no jango woganira eddwaliro lyonna. Aye nali maine ddalu lyo lyawo na nemu nange teri wona nga lunaku lyeyongera kula. Simanya simanya zigabiza akaku. Bobango oyogera nange. Omanyanga gwe oyogera naye. Gwe sendegeyo omwavulunku. Bobango oyogera nange. Omanyanga gwe oyogera naye. Otumatume bye binyanya mwavulunkupe osirwala mu lulyala mwaliwo mtu aina sente wadesukunukiza hafu yangi tuli bavu era ne tumanya anti tuli bavu nayo mwavu yeyito mugaga na yamenya gomanyireze gomanyireze walio walio byake wamera kaumbika sente kwe walio stani yaliake mikono tunura ko ajango ayoka la manyira manyira oloza nilevo zamwe ati kati gwatali wale boza ange lwacho olekana nangi mbatte nyambuka wali ne nkulengera ne ngamba nino kujja nkuba tule era mvawo nkuba tudde chikolola we bakuwana wana kololabe ndiyeri mbona abona mchalo wange simulaba ezadeli yange sililaba oliyeno olabika mwagalana mucho lokuba basinga byonna we fulamu amutude ka mulabirira kufe nawo ani yali ayagala okubatta obattaki nalika kamuta yali no mukuba no musula wansera yembe lwachi ali bwacho bwali akakaika ina chikalizo kolo mulwadde oloza ni musiru kati fetwa mukolachi oloza nokuba mwa mukuye protein ye na aliya wajira bugizo aliya osili wala busili wazo oloza segera nkweza kichi bitwa chi mukoze gwe chobo manya mwaka lokusiga sebyo bugagabwe naye munange ze nali manye daluli yake endera atebwe manjo gera nawe negendeza sagara kunzi kulako waya echo kubulira ogenda kunkubulira leyo mara sagara kukuba ama muvubuka kwata akantu komugende.